boys. Nao je wale sawa. Je tuli. Ulikubukedde TV nsinese bula soko babuzeka. Mutula mwasuzo mtia mayosi mtia batula babukedde TV. Muma soso konkola ko rugambo. Amanya kwanse. Kisa kya mukama de linya lyanga. Ge bakutuma nga bakuzali. Kisa kya mukama yigali erinnya lyanga. Ni musajja muganda wawo atali ko adumsa yo mulala. Ngabi akabiro jerengesa. Kitanga mugenzi livinge stone muonga yebasema kukuru yajjanga rusaru. Eliya ni muzukuru wa Rozio Bukenya ni muzukuru wa Eliya Iga eh ekikachi wa mumwina alunga mie biempisa bino si byachika bino bya Ggwanga twakula biyo kongo vayo mukatambya kamungu oyomba nolaga abantu akabina kose na badenda go butali bumativu olwe bikola bya bavubuka kicha sinzo okunyiza echa sinzo okunyiza kisoka bintu bisatu ekisoka na dala okuvayo ne bavolo mulambo nga si ekisose Jino Tumwine, Honorable Ranya, Deputy IGP, Nabalala. Bava, bantu abafudde mu nsi nga balina bye bakoze. Ekisookera ddala, kyandaze nnyo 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 nnyo. Tewali wadde akabalu akasaasira omufu. Tewali wadde nti omwami w'eggombolola 14 nakasero wali waliwo abaami b'emiruka. Nti bakikoze. So, n'ekituwa ekyokulabirako nti ffe nga abawagizi ba gavumenti eri mu buyinza abantu bano balina gye bajja ebintu bino nti ekintu ekisembayo mu nsi okukoleba ye muntu okufa awo neewonyeza nnyo so natandise kulaba baluta maguzi nga bajobireetinga ku TV nagenze kulaba baluta maguzi ono wakira semujunganda n'abalala nga bali ku ma TV openale mukama Katonda atuwadde ekirabo nga bwakuwa ekyenkuba okufa kwa Tumwine openali twagenze okulaba bakaye so ono omulenzi akulira ono omulenzi akulira akulira ebizonto owa sabazonto sabazonto yennyini ngaali ne wisdom kaye bambadde amakanzu beebaza mukama abakabize ebbanga neye ku luno abawadde ku ssanyu neŋŋamba kati nange nalaze obumatale bumativu ekisookera ddala temuli mukusanyukira mufunga afudde oba yakolaki oba yakolaki teri ddiini ekikkiriza teri ggwanga likikkiriza so nabadde nsobola okwogera bigambo nebimatiza abantu bano nze nyina kyendi eri Tumwine kubanga eri Tumwine nze okwata mpanga na kikumi naye nga eri Tumwine ono y'omu ku baleeta eddembe lineeyagaliramu n'enkola ebyange oke tomusiimye tomukungubagidde ne tomuvuma sibasoose ku olubaabika Pulezidenti Museveni niomuteekako ne kesi babisa abantu bangi so n'olwekyo twabanga omuze guno lyeddagala lyokka erisobola okuggyawo obutaddamu kukola kikolo ekyo so nze neetonda abantu babiri mu nsi basazaala bange na mukazi wange ne maama wange mu bintu ebisembayo okuba ebiri mu nsi tekyetagisa kubanga namaze nsoma midiya zaabwe okumala wiiki okusalawo kwange kwadde kumaze wiiki bino saabikoze nga chairman w'NRM nga chairman w'abavubuka ba Bugomba no saabukoze by influence of President Museveni because gwe mpagira saabukoze by influence of NRM party because kye kibiina ekintu wala kyenkolera no nabikoze nga kyakyamukama abasinga babadde bagamba mu comments naye omuntu ogukola bulungi ndi mulamu bulungi nnyo nina abaana n'omukazi mu church I am a church wedded man ndi mulamu bulungi nyina emyaka 3 mugumu ekikola kye wakoze kyalesewo abaana bo babadde ki baba dechi tibagenda baye yantata wa mweye ampa ati stella nyanza babe bafa ye professor we masaka nze nakoze ekisinga ebo nze nakoze kabina stella nyanza yalaga byonna tuli aguma nawe yalaga byonna stella nyanza kate mwavayo tewati de kusiba nga nsibati obo nsiba nekola kine nchu usabye nakoze okunsiba tekujja uchi nakoze nechikoze obwana burote bugenda kuye yamba kukula nibe bunje yera na yagala kabina kamulaga eh kabina checha kabina mubiri buna kutubira ku beach twabo bina bwabantu onoda yakuboko o okola ki onocha la kuboko nze nawasa muganda fawalalo tunabira nawo bugwele abayo na agamba tonyumya tategera tonyumya babu wayini tota wan toyeke sagara ni tv interview ni babu wayini tonyumya sagara kulaba sagara kulaba babu wayini mu mutimu interview tukwa sagara kulaba babu wayini gegera sene bisuwa tonyumya interview ndala nokuwa marapa